Urban Talents Africa. Abantu b'ekitundu kino mutegezebwa nti kanso egera kubanga esula sula ebinyama musibe ku bwaza mwe zonna ezitayaaya. Abantu b'ekitundu kino mutegezebwa nti kanso egera kubanga esula sula wano ebinyama abalina ku bwaza mwe zonna ezitayaaya muteekeddwa okubanga muzigalira muzisibe ayeetaaga embwa ye oteekeddwa ekigalira. Kanso egera kubanga esula sula ebinyama musibe embwa zammwe zonna ezitayaaya. Bagenda kubanga basula sula ebinyama olw'embwa zitayaaya. Abantu b'oku kitundu kino mutegezebwa nti kaso egenda kubanga esula sula ebinyama musibe zonna embwa zammwe olw'embwa zino ezitayaaya. Abantu b'ekitundu kino mutegezebwa nti abakaso bagenda kuba basula sula ebinyama musibe mwenna abalina ebisolo musibe ebisolo byammwe olw'embwa zino ezitayaaya. Agamba kyoko kano shangu yaranga ngu baatege embazi embazi neyaki tubaza kuyitira abaana tulya kuuma abaana n'embwa shi ebintu byanshobera tubaza kuyitira abaana n'embuzi n'ente n'embwa ogu yagamba ki ebi bashiijamu ebya gavumenti kabyabiihano I'm not sure. Gunyama ya dere. Tugende wakati. Asimu abasima kirango kibadde kya nyama yambwa. Yambwa. Iye.
baganze na baganze kale chambwe sta ya ya ye arara na nyama getu aronze ye enyama bagitadde ko butonga yakutamba zine sta ya ya weziki olaka katinga kale yakavera kena ronze ye enyama eriko butwa yakutamba sta ya ya ofira msekenzaza I'm going to go to the house.